Amannya bapita Ssalongo Laddu Zitta Zikuba. Bapita Ssalongo Laddu Zitta Zikuba. Muzuku wa Kazooba Kanyamuwanga. Omusajja muweereza wa buwangwa na nnono, ate nga ndi musajja muyimbi, musajja nayingidde endongo eno. Naye endongo eno ndowooza kyenjigattako ya buwangwa. Naye ekindese ndowooza mu maaso ga kamera olunaku olw'olwaleero, neebuuza lwaki ba DJ bantu bazannya ndongo yaffe ya buwangwa, ate ng'endongo yaffe ebuulirira. Ebuulirira etya? Ebuulirira ng'etuzzeeyo ku nnono z'abajjajjaffe. Omanyi buli omu ffenna batudde wano mu biti eby'enjawulo, tulina gye twava, Abalaŋŋo, Abateeso, Abaganda, Banyoro. Kakati abantu beetaaga okwezuula n'okwemanya, oba okitegeera. Kati ate abantu ne tubajja ku eno endongo ekuba nti omuntu azina buzinyi nga talina kyayiga, talina kyafunamu. Naye kati ate kyannaku nnyo nga ba DJ tebazannya ndongo ya buwangwa, kati ate nga bazannya endongo ekola ki? Ewemula. Mbajja bazannya endongo ewemula, talina kyebuulire, talina kyegatta ku ggwanga. Naye ffe nga endongo yaffe gyendeese egattako era ebuulirira, tewemula, ate nga wonyumirwa. Tuweemu akapera mu ndongo. Waliwo oluyimba, ennyimba nyina nnyingi nnyo, oluyimba lwe bayita Bam Nasirinzekka, nkwekululiwa, waliwo agawalagana mu nkoola. Bam. Bam. Nga mu bbalaza ekkololo mulimu n'olugamba amannya yenze Laddu Zitta Zikuba, mbeera yeno musite mbafumbira mandu ekowoola ebyoto tukuma dancehall culture. Kati okyova nemutumira dancehall culture nti abantu babeere nga bakuba dancehall naye nga mu culture. Anatamumanyi jjajja Baamu, omufuuyi w'esado omukyamu, enkola wakuba gamba taamu nagamba nenakayaga nti thank you madam. Oyo dancehall ragga. Kakati kati kali oyo twagala akomewo mu ndongo, abantu ababuutikire ate babeere nga bazina n'ennono zaabwe. Okategedde ekintu ekyo? Teri kwebaka kuwummuza bantu. Osuubira Basire Queen bali ab'ebbalaza ekkololo eri Munyonyo bamanyi ebyobuwangwa, bwe ennyimba zobayimbira banazitegeera? Bajja zitegeera mpola, kuba nabo bennyini beetaaga okwezuula bemanye gye baava. Okimanyi nti nno omuntu waba tamanyi gy'ava, aba tamanyi gy'adda. Okitegedde? Omuntu atamanyi noba Sire Queen, olwaliro ojja kukula era bakuyita ejjajja. Kati ogenda bikwasaganya otya obuwangwa n'okuyimba, kuba musamira kiro ate nebbaale mu kuyimba oyimba kiro? Anti era kyova nti emandu eziri nnyo obulungi, jjajjaffe bamweyana era akola kiro. Okategedde? Kati ebiseera by'okusamira oba okujjanjaba abantu bukwasaganya obudde bw'emisana, okuva saawa 3 paka saawa 11 mba zijjanjaba abantu, mbamu mu mbuga zange. Kakati otubaamu n'ebivvulu ezo sho kawungeezi, budde buba bwakiro, ate jjajja bamweyana omwo mwakolera. Kati ate wemba n'abaamu n'emikolo egy'okusamiza abantu ekiro mu matumbi, era olunaku olwo ndubuukinga ne mbagamba abantu nti olunaku olwo sijja kubaawo. Kategedde? Nti sijja kubaawo. DJ Ekigo wali otuukiridde n'omugamba gundi endongo yange yiino era gizanyi? Kale pannaawo ba DJ bali abantu basinga sibakwata nnyo mannya, naye ogezaako bagezaako kubanga sitadi nnyo okugenda ku ground ebiseera ebimu, naye entuma abantu asi mandwa abantu sekinnoomu kyakati endongo eyo eri etya, nti aa ti abasajja bagamba ya buwangwa nnyo, ate eno abantu tebaagala mbugo. Kakati ebulugo, kati kambabuulire, abantu ne banakyawa batya embugo, era ze zabajjajjaabwe mwe mwava, wabula nti mulina okwongera okuzaagala ate nozikulaakulanya, ozikolera okubeera olugoye olw'ettunzi, kuba olugoye lwammwe lwasooka. Temulina nsonga lwaki mulina okutya olubugo luno. Luno olubugo lwa buwangwa bwammwe, era lwe lugoye lwe lwasooka okukolebwa nga tewannaba kujja textile industries, nga muti, nga olw'erubugo luno luva ku muti gwe bayita omutuba, lukomagibwa bukomagibwa, bwe buyiiya obwasookera ddala okubaawo. Naye zemmoka zonna zemulaba ezirimu formica omulungi, ezo steering eziko formica omulungi, zonna ziva aba ku mbugo. Naye neewuunya nnyo abaddugavu okubanga ne Bayibuli nga gyokwata nayo lupapula luva mu muti, kati ne Kulaani nayo gyokutte olupapula luva mu muti, ate nga noono jjajjaawo naye alina olupapula olubugo luno lwo luva mu muti, ate nga nalwo olutya. Oba olina amaanyi agakwata ku Bayibuli, olupapula oluva mu muti, kitegeeza ba n'amaanyi agakwata ku lubugo luno, kuba nalwo luva muki? Mu muti. Abantu twagala mwagala obuwangwa, ne ba DJ mwagala endongo yaffe. Abantu bangi balina endongo yaabwe ey'obuwangwa, naye ogenda okuwulira mu bbala tevuga, tewulikika. So kati ate guno omulembe omutinzi kyusa nsi. Abantu okukomawo okwezuula n'okwemanya n'okweyagala nga baagala Katonda waabwe omuddugavu ali mu kifaananyi kyabwe, basaana bano bawuliriza endongo yaabwe, kwegamba nayo ng'eri mu lulimi lwabwe n'ababwina obuwangwa bwonna ebenda, era n'abantu abayimba ennyimba ez'obuwangwa naye mwe mwongere okuziyimba okuzireeta eno n'eno, tukole eddoboozi eryawamu, abantu bajja kwongera okunyumira ne music waffe. Kiki ekyasinze okusikiriza okutandika okuyimba? Ekyasinze okunsikiriza okutandika okuyimba kwe kulaba nti tuzzaawo obuwangwa bwaffe ng'ennyimba ennyimba tukolewo ennyimba ezigendana n'omutindo guno oba danso oba R&B, naye nga alimu obuki obuwangwa, batuleme okwerabiza abantu obuwangwa bwaffe, kuba ndaba bwongera kusaanawo, abantu bongera kusikamiza emirala gye bakoppa amawanga malala, kubanga balala bayimba ku buwangwa bwabwe, naye kati ffe bwaffe tutubuyimbako tubwogerako tubugoba bugobi sitaani sitaani. Tulabye abayimbi bangi abayimba ku buwangwa, tugambe ogenda kukwatagana nabo mbe nga muyimba ekintu kyekimu oba ogenda balwanisa bulwanisa? Nze sigenda, nze kyenakyusizaamu katono ku bayimba ennyimba z'obuwangwa, nze nalese gwe bayita danso culture ow'ebbaala, kwegamba obuwangwa nga busobola okuba mu bbaala ng'endongo ya bbaala, okitegedde? Era kyova nga nsaba ba DJ bonna ab'omu bbaala bakuba obuwangwa obwo n'ennono endongo etabuke nga mulimu n'amapiyano, naye nga googera ku buwangwa naki. Ennyimba zammwe bwe bazikuba mu bbaala, abantu abaliko empewo bagwa ne bayiwa omwenge gw'abantu. Anti kakati ezo empewo kakati emmandu ezo kuba kuzuukusa liiso lyo eryokusatu, teri muntu atayagala kuzuukusa liiso lye lyakusatu, naye eriiso lyo abantu bangi nti omuntu omanyi omwenge guno, omuntu wanywa omwenge kyejja kutangaaza ku bantu, oli bamuyita spirit. Spirit kitegeeza mizimu, otegedde bulungi? Kakati bw'oba onywedde ku mwenge ne bakuba ku nnyimba z'emizimu, kyangu nnyo emizimu okujja kubanga oba onywedde spirit, oba okitegedde? Kakati naye nga emmandu ate bwe ziba ntendeke nga mbuulirire, tezisobola kujja mu mabaala, wabula zireeta buleesi bugagga nakunyumirwa nakweyagala wamu, oba okitegedde? Kyova nga tuzisiga mu bantu nti ebintu bino abantu abaali basigamu obukyayi mu buwangwa bwaffe, obuwangwa bulimu okusaddaaka, obuwangwa bulimu okutemula abantu, twongera okutangaaza abantu bannange bajjajjaffe tebasaddaaka abantu kubanga mwe twava. Gwe n'Asani Ndugga tubasuubiremu kolabo nga muyimba ku byabuwangwa nanno? Asani Ndugga kinaasinziira, naye Asani Ndugga wakadonkamu, naye ate eno dancehall kwegamba ngoma ziddukamu, kinaasinza ne tulaba amakulu omujevunye sijovunye kwegamba kyayimba kirungi, naye kati ono dancehall oba okiraba? Anti kiyinza okujja gwe nojja nga sitayiro yo ndala, naye n'aleeta mu kadongo kamu ne mukigatta. Simugamba nti nno oba nti nno mugaana okukola omulimu gwakola naye mulungi Asani Ndugga ogw'okuyimbira obuwangwa, ffenna mission kuzzaawo mu buwangwa, naye ye wakadongo kaki, naye ono dancehall. Ekibuuzo kyange kiri nti abasinga batya embugo zino, balowooza za balogo. Oyawula otya omulogo n'omusamize? Omulogo, omusamize n'omufu, kubanga n'omufu bamuziika mu mbugo, n'omusamize kakati olubugo lw'omusamize biba mu kusamira eyo, olubugo olwalubaala omulamu nga nze luno lwe neefundikira olutali lwa mufu balukomolako nga balusumika omuntu agenda okusamira empewo ezo, balukomolako terubanga lwa mufu. Kati ate omulogo omanyi abantu bangi nokiba nti nno waliwo ayogera obwogezi naye nakwogerako kibi ne kikubaako, oba oli n'ayogera ekintu kyasubya ne kibaawo. Kakati omulogo ayinza n'okuba tayambadde embugo, wabula ng'olulimi lwe lubi nga buli kyayogerako kibaawo, naye nga bwe tulaba ng'essaala embi edduka nnyo okusinga ey'omukisa, nti abantu ababi bangi, nti sitaani omubi, tulina sitaani omubi, omubi ddala atasaana na kuyisa mu kamwa, aye ayagala okusaanyawo obusaanya nga buli kimu ekyo ayagala akijjewo, naye ayinza okuba nga munnaddiini nga sinayambadde na lubugo, asobola okuba ng'okwegamba abantu bangi ababi bangi, naye ate nze mmanyi nti obuwangwa buno ekibuteekawo mu nsi kuba kukomyawo mirembe. Kakati ng'ekyokulabirako nti omuntu ayimbula olubugo luno, okiraba omuti ogwo agulekawo, okitegedde nti agulekawo, kyova olaba nti aba ayagalawo emirembe, so ate akola olupapula omuti aguggyawo, kyekiraga nti obuwangwa bwo bwaba bwagalawo butonzi na mirembe. Naye kimanyi ekibuuzo tonnakiddamu bulungi. Ekiriwa? Twawula tutya omusamize n'omulogo? Omusamize n'omulogo nga bonna bambadde embugo. Anti ekintu kiri nti abantu abasinga batya embugo ezo, balowooza za balogo. Bakulaba n'olubugo aga oyo mulogo, n'olubugo oba mulogo. Kakati obusamize mbagambe ekibayita omusamize n'obulogo. Omuntu omusamize yoyo eyassa emize emibi Gwe bayita omusamize yoyo yassa emize emibi, okubba muze mubi, obwavu muze mubi. Kati nze mba musamize nga nzisa emize omubi, obulimba. Ye musamize omulungi aba ayagala abantu, wewomulabira nti oyo omusamize afumba ebijjo n'ayita abantu ne bakuŋŋaanira wamu. Okitegedde? Kati ate omusamize omulogo nga ye yagaana okubanga aloga, yoyo bagamba gw'owulira nti bwagu nti wamenywa kikajjo, ab'omu aba bannamunigina atera n'okwesuula ennyo nga tayagala kuŋŋaanirwako muntu n'atya, kwegamba nga ye taliibwa ku kake. Naye oyo yassa emize emibi akuŋŋaanirwako abantu aba ayagala, kwegamba aba muzaŋŋanda, aba akwatagana na buli omu, taba talina kwemulugunya. Naye omusamize oyo omulogo nga teyasamize egyo gya busamize, naye nga mulogo, ye afuba nnyo n'entalo, ateekawo entalo nnyingi nnyo ku kyalo. Buli kaseera abeera yeenakuwaza, tabeera na mu bantu. Yoyo ye mu bulogo era n'akake tekakwatibwako. Twakulabako ewa Alien Skin. Ki ekyali kikututteyo? Ewa Alien Skin oli mutabani wange, muganda wange, muyimbi wange, bingi. Kasitoma wange, byonna byonna biri omwo. Mukuliko ebizibu? Ebizibu byaliwo naye tebyatiisa, tebitiisa. Bajjajja tebabikulaga? Ffe bajjajja tuba tulaga ebintu bingi nnyo era nga byakubeerawo, naye naffe netugamba kabibeerewo tulabe ate era ensi. Kati wabiraba nga bwagenda ebintu bingi ebize bibeerawo, si kya kino kyayiganga kyokka. Ffe tumanyi nti nno ennume ekula bigo, ennume ekula biki? Bigo. Ntereezaamu katono. Bajjajja bakaagadde. Tajja mpuni yalagadde mu bbwa. Tagudde mu mbugo nno. Kaagadde. Kasigala ku airport. Yawulira ati ffenna waliwo ate akayingidde munda. Ate akaliwa. Ne kali okay. Ati ffenna tugwegwa omulembe oguliko yagenda kuwali ku nassa. Nyumya olugero olwo. Ebizibu wabirabanga. Ebizibu tubirabanga era nga bijja. Ffe ng'abatabaazi abalwanya muli, waliwo ebizibu bye tulaba nga tulina era okubyeŋŋanga, tulabe ebivaamu. Ebibi ebyo omanyi nze kambabuulire ensi, abantu balowooza nti egenda kutambulira ku musweto gwokka. Ffe n'entalo ezimu tuzisuubula. Entalo tuzisuubula ku bbeeyi erayisa ebiseera ebimu. Ekitegedde? Kwegamba ffe n'ebizibu ne biba tebitu, era eyo pressure. Kyova nti ebizibu wali olabyeko abazze bokola ebintu byonna kufa nga tubasasuza. Waliwo kyabyeko? Mwe ababeera babyeyitidde ebizibu. Gamba ffe tubinoonya, ate oba n'oba olinayo ebibi ebirala ffe, kubanga ffe tuli ekyo. Kati kiringa nze olwaleero buli muntu ajja ewange mba nsuubira zze na bizibu. Ffe tusuubira bizibu buli kaseera, nze era ewa Laddu Zita tebajja kumbuuzaako. Ebiseera ebisinga mba nsuubira jjajja omusajja yagenze, kakati ate nze bankubye ejjinja, ate nze banzibye. Ffe tulinda bizibu buli ever. Buli kaseera. Kati bajjajja tebasobola tulaga eyatukuba ejjinja. Bamutulaga na dda. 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 Babalaga yakola ki? Abatukuba n'abavunaanyizibwa ku ekyo, n'abali mu nkwe, n'abali mu mipango. Ekitegedde? Naye ebyo byonna weebiri tumanyi ekyo bikolera. Mugenda bakolera ki? Ekyokukola tukimanyi nnyo. Kati bajjajja boogera ki ku nsonga eyo? Ensonga zino ez'abajjajja tebatukkiriza kuwasa byama byabwe bivudde eri mu nkiiko zaabwe, bisigala mu nkiiko munda mu bo. Naye ekyokukola tuba tutukola ki? Tukimanyi nga ffe ab'omunda mu nju kigenda kuba bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Kati omuyimbi yajja eyo mu mbuga n'akubuuza oba gwe wajja ku Ebintu kitebe? by'omuyimbi tuba tuli ku nsonga Omuzzukulu. ensonga z'omuyimbi. Omuzzukulu. Kakati ate olaba tumugenda kuva ku mulamwa nga tuzze kwanjulira ba DJ bano ndongo, lwaki tebakuba nnyimba zaffe za dancehall. Kakati ye omuyimbi nga ye ensonga mujja mumubuuze wama, munamu mumulabye, njagala mumubuuze nti ensonga zino we zaabaawo wagenda ewa Laddu Zita mumubuuza, oba mumusanze. Kati kyanaabaddamu, nammwe mujja kuba mukyewudde, asa mujja kuba mugifunye. Waliwo agatambula gagamba nti mu kutandika waliwo nnyo era nga n'omuzzukulu akiika embuga, naye essaawa zino nti takyakiika, that's why endongo bagamba mbu yagwa. Endongo yali enteggwanga, kubanga endongo yali eniye kennyini nnyini ng'omuntu yali ayagala mwe mumukase ne mu ndongo mumusibamu essaawa zino. Alien ye tourist, ye musajja alina makanika. Kati bwe omusajja gwe musibako okuyimba makanika asobola okukola ali mu bibi eyagala okuyimba mwaka gumu. Ye endongo yagitwala nga bw'agiraba, alina n'oluyimba lwe yakatateredde Kenya. Endongo yagitanga bw'agikola ki? Nga bw'agiraba kuba tali ku pressure ya ndongo. Buno buwangwa. Njagala mutegeere bulungi buno buki. Omuzzukulu ayimba obuwangwa naye badde ekyenjagala okutegeeza abantu abali mu ggwanga abatulaba mwenna abali abatuwuliriza. Endongo ya Alien n'endongo y'obuwangwa, Alien ye nsaba mubuwagire n'obuwangwa nsaba mubuwagire. Omuzzukulu ali seefu e Kenya. Omuzzukulu ali seefu era alina emikolo ali ku nnyanja ku mayanja gali ag'amaanyi, alina amaanyi gali mu kusaka kubayita gasemayanja oceans. Omanyi wano wali ocean wano Kenya watuukira ocean. Tali mwagakani. Alina ye byaliko gambye ali mu oceans gali asika maanyi ge. Ago gumugamulekere nabagambye ebintu ebisinga ku Alien mujja kujja mukwate omuyimbi mumubuuze ensonga ze nga ze z'omuyimbi. Kati bajjajja be bamusindiseeyo. Twogera ku nsonga zibayitwa obuwangwa n'ennono ku danso. Toza nnyo ku muyimbi za ku kiro kye nandese okumbuuzako eky'omulamwa. Kakati olaba bannamawulire omanyi mulina obuzibu bumu. Mugenda ne muva ku mulamwa egituleese. Kakati kyoyagala okumanyisa abantu abali mu soko tojjawo kamera. Ate odduka olagawa, ate odduka lowa togitemye. Naye neebuuza bannamawulire lwaki bwe muba tubayitidde ensonga ez'amakulu okujja okwogera ku nsonga ez'amakulu eziyamba eggwanga, lwaki mudda nnyo mu nsonga ez'okusaagirira? Tusaaga nnyo. Musaaga nnyo, lwaki musaaga? Ensonga y'omuzzukulu. Omuzzukulu wange mumuleke, ensonga z'omuzzukulu kituufu. Ensonga z'omuzzukulu wange naye yennyini alina lubale w'omulamu bamusamirira. Lubale w'omulamu bamusamirira. Kati obadde ogamba tebakuba music wo. Ffe twogera ku badijje betukomplainga. Badijje bajjajja. Jeto Mulindwa omumanyi. Jeto Mulindwa mumumanyi. Naye ayimba ennyimba z'obuwangwa. Olowooza lwaki bw'okoze eno meeting naye tomuyise n'abeerawo ne mugattamu eddoboozi? Anti njagala ne Jeto Mulindwa gy'ali eyo alabe vidiyo eno waatuuka akimanye nti abayimbi twetaaga kuba wamu abayimba obuwangwa. Kakati ate abakyala nabo ffennyini tuli buli omu ali scattered, kwegamba tweyawudde buli omu ali wala. Naye kyemmanyi